Omwana Cindy akubye abantu omuziki wali erugogo abadde akozesa amaanyi mayitirivu nnyo naddala mu kuzina abadde ne baddansaazi nga bayitirivu nnyo ate era ne mu kuyimba akozesezza zino zi microphones ze batatera kukwata mu ngalo eno nga osobola okugisiba mu kutu n'obeera nga oyimbira abantu ng'eno bw'ozina akubye abantu omuziki ate nga ajjuzza lugogo mulambirira abantu abasinga baabadde bagamba nti Cindy ayinza obutajjuza lugogo naye Cindy abaswaziza era nga ajjuzza lugogo n'abooga.
So get to the Nexus. Nexus events wherever. Nze nkoze show nyingi na ye we watu kwa ku live band bichankalana. Endiaka je nkolede show zitukeme yake 15. Umusaji asirye sound ne live band yo julira Nexus. This is beautiful. Tuwa kwa zanyo wa sponsor wa fe. Chaskalaga, thank you so very much. We can't thank you enough. Kagwira All Sports Betting, thank you so very much. Tuwa kwa zanyo Sanyuka TV, NBS TV, thank you so very much. Charlie Gonza Fashions. Engoya bana wana zivamba de zona. Osolo ngena ku Charlie Gonza. Ena branch Kugaba Road. Opposite Starbucks. Ena branch Echivuli. Just next to Shell Petrol Station, in a branch, Sawalagala as you go up Yenga. Now, when I put it at the end of the road, get a record, everybody but Chariba, get your get it. Okay. We want the yo. Okay, Kansokene Tondere. Kansokene Tondere. All your chala, the manager we ebigambo byengendo okwogera simu sibagala ne tulina okunyumirwa show Alex siwe chiri simu sibagala bachali bange madrata nchiko wali mu nyumba bakukazi nabi sokoli ndekozoke netone nga sina bakwogera bigambo binene timu singi asalunu Tukola chi? Na ya tukola chi? Achi gazeko. Bana angeti mushima VIP. Katso fuga. Ladies and gentlemen. Ene chana wewe sabolo kuwa wano wansini no mtu kwenjagalo kwanjulo waman. Whoever is on the line, if you can put it down here. Bana ya musoke mveyo. Sebo. Mugamba veyo. Leba na wachala babi di basoke mveyo. Hello. Musoke mveyo. Ladies and gentlemen, jagala banjuli ya mama wa Cindy Beiba Kalulu. Oli ku Uganda News Updates, chobo ino okunkola nyiga akagambo subscribe, okomentinge, olikinge, ato sharinge. Mwebale nnyo mwebale eddala, sigadde nze Roger Malo.